Yengira minibuzz to a yemo. Totia just kunyonyamo. This is not a panda gali. Basi ya biro wozo si masali. Mundi no ya mkwanda. Amaguru gomiga kono. Amaguru gomiga. Yengira basi to wole le dobo zidio. Keri kwe mbura. Minibuzz Choge de Kom. Singo bade wakuva mbulambu ensenu, wandi agade byobugagga byo bisigale nani. Omwagalwawo oba omwanawo oba abaana bo. Kale tosuwa program. Minibuzz Chogereko. Yeah, it's an open mic, passengers chosen right, where we can bring what we know to life. No topic, off limits, no gimmick specific, giving a voice to the people for a minute. Minibuzz Chogereko. Mulai wafamu njwa ukede TV1, tupaniliza nyo ku Minibuzz Chogereko. Parliament yu etambula ni vana Uganda Avenger ulogo lirunaku. Nga baku baga nyeviru uzo kumsongeze nja ulo. Nadalezo, eziba kuatako. Elanga gwemuna faliku TV, tunga matije baliku. Jonajo sogo jokuwango tusake ngalo uluna kuhuru alero. Elanga kwa jira program, diyo mzina njofu na ata vijuli yetu wa mne mna. Dixon Zizinga. Uluna alero, tungena kubaga nyeviru uzo kuchukulia etima nyeviru nyonga Rolex. Rolex eno, efuse nsonge kutakati. Wasine wakulu oluvanyuma ra ministry ekwasaganya ebyobulambuzi bwe yavaayo negamba nti egitadde ku listi yebyo ebigenda okubanga byongerwamu nnyo amaanyi okusobola okubanga batumbula ebyobulambuzi byeggwanga lino. Jjukira nti ebyobulambuzi biri mu kifo kya kubiri ku ebyo ebisinga okuleeta ensimbi mu ggwanga lyaffe. Era nga batugamba okuneza kulaga nti omwaka gwa 2014 ebyobulambuzi byatuleetera trillion 5 n'ekitundu. N'olwekyo bagamba nti wakyaliwo ebibulamu era nga balina enteekateeka owegunawe n'omwaka gwa 2024 baagala ebyobulambuzi bino bibe nga bikwata kisooka ku ebyo ebireeta ssente mu ggwanga lyaffe lino. Kale bwe batyo mu nteekateeka ezo bataddemu ekyokulya ekya Rolex era nga ne bwevuddeko emabega awo twalina festival ya Rolex era nga basuubira nti ejja kuyambako okwongera ku bulambuzi bw'eggwanga lyaffe. Rolex. Rolex eno kiteekamu amaanyi kutumbula ebyobulambuzi enteekateeka ministry byeyina mu kyogera ku ki lwomwatu wabibuuza yo nze mu kusooka ndowooza Rolex tejja kuyamba nnyo okutumbula byabulambuzi nze bwe ndowooza olw'ensonga nti Rolex tekolebwa mu Uganda mukka tekolebwa mu Uganda wokka. I'm going to go to Mauritius. Ndoza yange nganze ndoza nti na Rolex tejja kubeera nnyo tourist attraction kubanga kiri buli wamu bakikola azin sinti kibeera waneno mu Uganda mukka kati omuntu waveeri najja n'akiraba takirabanga ekintu ekikulu ennyo kubanga abamanyi nga yakirabako dda abamanyi nti ya buli wamu bakikola kale siraba ngeri Rolex gave it up to his attraction.
tweyanziza katulabe bana Uganda balabe twasanze bwe lwa bus kyebogera ku Rolex nengeri oba ene tumulebe obulambuzi oba nedda twana abamaliriza abateesa abafa abala bagenda kuba nawo nga batwendowooza zaabwe omulamu. Rolex ngatinga fa boda boda Rolex tujumanyi chechencha cheche misana cheche guro katobanga mantu Rolex gaza chobora muziki kubaja mu Uganda abazungu bagale byo burambuzi bagara spaka bagara genda ku mazeru zira bagara genda Miami bokora kwa nyemi yame kusinga kura kwa nya Rolex. Rolex bade on the ground elabule jonga bajiria sisubira ntechi chintu echimu chetwa turu de concentrator abalambuzi mu Uganda. Okay, wabula Uganda minisita tulaga chi Uganda cheyimirideko ha naye atenze kyombanda batikirimu makuru nyo kiri yao kubanga Rolex nsubira eri wonna buli omwagimanyi ngo Rolex jeri kubanga majimanji mu munsi zonna majibagayina chapati baziyina nusu kanana, nusu kasambu, mbulu naku.
kato utekako nechi ne transport mutabera wano seeta mukono agenda kola mutamu ba mucharginga silingi 12 to 25 kati those people cannot afford the real meal naiba depending on what on Rolex ade Rolex gives a lot of energy Rolex it is cheap first of all kwanza center katono the small money you have nainolia and it stays long in your stomach for quite long kati egenda tu yamba nyo egenda ba yamba yes kati no ye muti aba akumenda I said ku Facebook page ya fe agambye fa bana kubatu se kubaka ti Rolex bagenda zitu sera kebana atande ko kutegera ati abazungu baze tanira bagenda zitu sera tugenda kulyawa kamurege ya yunusu ya gama nti omunaku arabi era naye yogede ngoyo nti buli kintu kya bulambuzi wano ekireta sente government ekyeza ye ya subira nti no Rolex benefu ka kya maguzi obeke sunzi government egena kwa ekyo ekyeza ebere kwa kanse government property kugamanga kwata okuna ku Rolex obanga okuta kintu kya government property yaga bafunye mu bera likirivu tushagina maso la phone ya bukede tv want to live Rolex eranga mukasera kano katwa mukuguye cha yogera ku nsonge no obanga china yamba ko kutumbula ebyo bulambuzi oba nenda wanaba maliriza tugenda kula bibira la bitu nzo kola kula banga ebyo bulambuzi byafe bigenda maso mukugu wafe ayogera watu ku nsonge The recently concluded Rolex Festival was an idea that came up with private sector operators. Somebody saw so many people, so many tourists, so many visitors coming to the country, and this is something that they are always asking about it. CNN wrote about it, BBC wrote about it, even at the festival, CCTV of China was there, and they realized actually there's something unique about the Rolex. Sometimes the challenge we have with people is the assumption that tourism means going only to the national parks. The national parks are part of the tourism circuit. There are so many other things. There are things that we say culinary, like culinary tourism. People, there are some people who travel just to taste food in the different parts of the world. And eating food in a different place is an experience we go through. So you find some people traveling, like I would travel to a place, then I go and say, I ate food in this and that place, and the food, this is the food I remember that I had in that place. And that's the very important bit of the whole experience. It's not that one thing will push everything to the maximum, but everything will work together. Rolex will work to support the safari drivers, the safari operators, the safari guides. It will work to support the hotels. When somebody goes on, if say they are going to Makshan Falls, Oki Depot, or Queen Elizabeth National Park, they are going to travel along a road. What do they do along the road? They'll stop to buy crafts. They'll stop to have a meal. What meal would they like? They may ask for a Rolex. Whatever the shortcomings there may be, somebody is interested in something that is just Ugandan. And I think that's where we should make the difference. We should be proud of what it makes us as Ugandans. Moloza biche bidala ebisobola okwongerwa mu amanje okusobola okutumbula ebyobulambuzi byaffe mu ggwanga. Wabadde olina kyoyogera tusalako. Nabadde ngamba nti waliwo ebirala ebyandibadde biteekawo kizina. Kati bwetunuulira balirwana baffe nga Kenya. Kenya etukubyamu emirundi mingi abalambuzi beefu oba byefuna mubulambuzi olw'ensonga nti balina national career yandibadde ng'ennyonyi ey'eggwanga ennyonyi ye buli weerandi nga buli ogwa mu nsi bweti kagambe nti Uganda Airways egudde mu America eba ekubye akalango k'amaanyi tetusobola okutumbula ebyobulambuzi mu Uganda waliwo ensozi ziri mu Uganda omuzungu ze yandyetazo veri oba mu America najja nalaba ensozi naye ogenda okugenda ku lusozi olwo dulambula nga n'ekigere ekimu tekigyawo mu kakubo kagenda ku lusozi tebafuddeyo kutereezaawo kubanga omuntu akola ki agendayo waliwo mpirayo kino ekifo simanyi walumba ettaano naye abagendayo bagamba wafaanana bubi kyasobola kusika ki m
mulambuzi kujayo walo amainja gempulira mugevura galimwe ebisenge biti biti singa batereze ebintu webitu ne babi marketinga nnyo okusinga ate Rolex gye batadde mu nyama ayi ngate Rolex twandigambye nti mulimu gwa muntu ayina sente ntono wasobola yo tandikira mu ekirungi nti baji marketinze mu Uganda naye ate tesobola yo nga yo kuleta mulambuzi kuva bweru kubanga sirabangako omuntu ava mu Uganda agenda mu America agenda alambula baga yatweyaziza tugenda kumaliriza ne aijuka Andrew era nga naye ayise Facebook page ya Fate Minibuzz Uganda yagambye nti ebyobulambuzi basooke babyagazise bannayuganda kubanga nabo bandibadde bongera sente nyingi nnyo batya basaleko emiwendo ebyobulambuzi bya busere nnyo gye basula wa busere babibalira mu ddoola munnayuganda nabanga ate tafaayo kugenda kulambula tusomako bisome mu masomero awo bwe tukoma n'olwekyo yagambye bakyagase bannayuganda nga bakisala ebbeeyi ne bannayuganda bennyini basooke bakyagale bajja kimaketing ebweru awo ebyobulambuzi bijja kubanga bigenda mu maaso munaffe antu yebadde endowooza yolwakadde tugenda kukomyana ekitundu kyaffe ekisooka naye nga tugamba tukyalinayo ekyokubiri naye nga osobola okugenda Facebook page yaffe ya Minibuzz Uganda omulamwa gukyaliyo endowooza yo tujja kubanga tugiraba katumulemu naye tugamba tuvaawo tukyagenda mu maaso ne Minibuzz kyogereko